mwebale kwekuumira ku mukutu ogwayogandan lifestyle amannya nze Ssekabwa Murushid. Waliwo olutalo munnange ate olweyongeredde ddala okkula aluulo luyingiddemu n'amasasi. Olwono no olutalo luli wakati wa Alien Skin ne Bajjo Andrew Mukasa. Mu mbeera bweti kansooke nkulaga akatambi munnange kano akabaddemu n'okuwanyisiganya ebyasi newankubadde nti nno tewali n'omu alumiziddwa naye ate omu ku bakuumi ba Alien Skin yageze maaso n'okubeera nga akwatibwa. Yeah.
بس kati bobo badde ogoberera nnyo bajjo aboli radio TV ijabadde agenda munanga abadde ayogera alien skin amafuukule jukira alien skin oluvannyuma lw'ebivulu bya bajjo byakolera Clever J tetumanyi oba byasala oba byayitamu neye mu kwogera kwalaga nti abyamusala mu kwogera kwa bajjo kati bajjo yagenda okuva mu bino ebivulu ng'atenda alien skin mutima mubi yagamba mbu ekivulu ekyaliyo wali eri munnange lugogo yali baragana okumusasula miliyoni 5 waliwo n'ekyemukono mbu kyeyagana okuyiba n'ebirala kati laba alien skin anaagattako okufulumya ebigambo byayogera akusaide eri endala ate nga bajja alaga gy'afiira era nga ye agamba akwata ku Bobi Wine obanga akutte ku ye yamutuuma n'erinnya mu kifo ky'omuyita alien ye nga muyita Aliet Skin era abaddenga buli gy'alaga ayogera kussa n'okukakkanya bulandi y'ono kati bajjo mumumanyi bw'aba ayogera tasengejja ayogera kino na kiri ayogera kino na kiri kuguna omulundi munnange bagwinganyeeko era okukakkana bajja ayina n'akantu kabadde akozesa okufuuyira ndowooza akapepa spray mu mbeera bw'etyo ekisinze naddala okumutaasa musirikale munnange abaddewo musirikale ono wa securico akitinze profession talina muntu n'omu gwalumiza okuleka okugenda mu maaso n'okubeera ng'akuba emipiira gy'emmotoka ne gikkakana wansi abadde basaakaanya babadde balekaana kimu kuba amagulu mukuba amagulu munnange bano abantu babatendekera ddala sinti abalaga afulumya amasasi kukuba muntu afulumya essasi nga lya mugaso kitegeeza singa ebadde mu mikono gy'omu ku abo abaddewo abasaakaanya ndowooza walivuddewo n'abantu nga babiri abafudde waliwo gwendabye abadde asinga okuwaga nti nkuba nkuba naye munnange ebintu by'emmundu ekyo oba kiki oba biragalalagala oba kiki kubanga oyinza kwekiika maaso g'omuntu akutte emmundu kutte ettaffaali omugamba nkuba ate wakukuba asalwaki oba bamusiba ne bamusiba naye nga gw'obulamu bwo munnange bugenze oshege ate ekyo kyebadde nakurikoodi akatambi kakwatibwa gwe kenyikenyini okutta ettaffaali kati wakuba ekyaso oba kugulu oba wa ono gw'ofiiririra n'ekyo ekikuwaga kikwamuka ng'oli mu ddwaliro okiwulira bulungi nnyo so bannange ebintu ebimu tubyegendeze tujja kwongera okuba apudetinga ku mbeera eno ndowooza olunaku lw'enkya katusooke tulabe butya naki ekiviiriddeko olutalo luno eno nze sigaba mu Rashid.